Polisi ekakasiza okukwatwa kwa Reverend Father Dominic Alinga owekigo kyeiriri mu district ye Nakapiripiriti ku misango gy'ettemu eryakoleddwa ku mukozi wa URA Ngorok John ow'emyaka 30. Omwogezi wa polisi mu ggwanga Kituma Rusoke akakasiza ettemu lino mu lukungaana lwa bannamawulire olutudde ku kitebe kya polisi e Naguru. Catholic priest eyamutuusaako obulabe we bayita Alinga Dominic, atwagala okubategeeza nti Alinga Dominic ali mu mikono gyaffe nga polisi. Lusoka ategeezezza nti ettemu lino lyaliwo mu kire ekyakeso olw'omukaaga mu bitundu by'Entebbe Kitooro. Okunoonyereza kukyagenda maaso naye ku bujulizi bwe tuyina tujja mutwala mu kkooti. Okusinziira ku Kituma Father Alinga abadde yawumuziddwa ku mulimu olw'okubba ensimbi z'ebirabo nga ziri mu bukadde mukaaga. Wadali ku suspension naye akolera mu parish ya Iriri mu Nakapiripiriti era twazudde nti n'eyo yalinayo emisango egyamuleeta okuwumuzibwa bwe baamuteekako omusango ogw'okubba ebirabo mu luzungu bye bayita offertory ebigenda wakati wa miliyoni 6 eza sente. Oluvannyuma lw'ettemu tuzzeeyo ku kyalo we lyakolebwa era omugoba wa bodaboda Tone Yabigaba eyagezaako okutaasa obulamu bwa Ngoroko annyonnyodde bye yalaba. Motoka eyalinga eringa kaspasia ng'epaakinze ngenda okulengera nga wavaamu omusajja adduka emisinde adda ku kkubo lino erigenda Kampala erya ku Airbase. Omusajja ng'adduka awanika emikono ng'agamba muntaase. Abigaba nga mutuuze w'Entebbe mu Lugonja agamba nti yali agenda n'abalala Ngoroko ng'ava mu motoka y'ekika kya Spasio n'alaja n'okumuyamba naye ng'emmotoka zonna zaayita tezijja ate ng'avaamu omusaayi mungi. Emmotoka ziva ku kisaawe zidduka emisinde ng'aziyimirira mu kkubo wakati ng'agamba muntaase emmotoka nzaga zimusala misinde nga ziyitawo nga zigenda. Agamba waayita akaseera katono ne Faza n'afuluma ng'alajana nti ayambibwe kuba agoba mubbi. Ne ngamba kiki obadde kiina agenda okulengera ate omusajja omulala ate afubuutuka mu mmotoka eri endala eyo yonnyini ate ng'ajja ng'adduka emisinde. Kati yajja ng'adduka emisinde ng'ate ng'ajja ng'ate agoba ono. Agamba omubbi. Agamba waayita akaseera katono ne Faza n'afuluma ng'alajana nti ayambibwe kuba agoba mubbi. Ne ngamba naye ate kati ng'andaba omutuga ate kati omuntu gw'otuga ate kati saawa zino oyagala muza mu mmotoka bw'ona amuza mu mmotoka ate ng'omutuga tomuttire ddala nti ono muganda wange nyamba tumutwale mu ddwaliro wuno ayiika musaayi. Agamba yamuteeka ku bodaboda yamudusa mu ddwaliro kyokka ne Father n'ajjanga abawondera n'abatomera n'afuna ebisago ng'olwabadde okutuuka mu ddwaliro n'afa. Zaali ziwera saawa nga mwenda awo ne bajja ne baŋŋamba bambi abasawo ne baŋŋamba bambi oli hero era gw'oli hero obulamu bwo bubadde bugenda naye munno bambi gw'obadde otaasa tasobodde kuwona. Agamba nti ettemu lino lirimu ebyokubanja ensimbi ng'okunnuma mu bulamu bwange okulaba nga yafudde kubanga twatuuka ne tugenda ku mu ddwaliro bwe twagenda mu ddwaliro omusajja oyo oluusi yandiwonye naye yalwawo nnyo nga tafuna buyambi. Kizito Constantino Ssentebe wa bodaboda e Bugonga afumiridde ekikolwa kino n'agamba nti beewuunyiza munnaddiini okutemula omuntu. Koleddwa Levland omulamba okutuuka okufumita munne ebiso ebyenkanawo ebityo ate n'atamulekera bulamu n'agattako n'ekyokumutomera amuttire ddala. Ono muganda wange yali talina balansi bulungi wayinza kuwetera oba kukola ki beewunzika omusajja abatomedde. Sajja awo yafiira matoka yanekuba ka pavement yawo. Oli omutemu oyo Levland yali mu motoka ng'abavaako emabega najja n'abatomera kakati ne bagwa kati olwagwa ono wa bodaboda ye n'adduka okudda ku bbali kati omwami oli n'alinnya oli gw'amaze okufumita ekiso n'amutta. Kyokka Faza nga tannakwatibwa yafulumiza eddoboozi ng'alaga nti si ye yase era nti si mutemu naye munne Ngoroko ye yeefumisa ekiso okubuza obujulizi. Struggled in the vehicle
while he was having a knife. He was complaining that I've ended his job. I'm going to report him to URA. I'm going to report him to people that is having fake money. And that's dangerous. My family and life has ended here. Dominic, you're not going to do this. He wanted to kill me. Tebi Sulaiman ne Godfrey Sempije bakusakidde kulire lino ku Rabukede TV.